Weewaawo. Kubanga Katonda byonna yabikola ki? Yabigaba. Amina. Gamba ky'ogamba mpulire. Ssebo mulungi. Otyo. Pate tegenda zikira. Naye katukendeze mu bukendeeza. Otyo. Ababadde mu lingala. Tuddeko mu ssiro. Ne kwasa. Bolingo nasaye. Anti omulenzi agenda lumba. Atya. Alafa. Leeta tulumbe omwana omuwala. Yoyo Titan. Kwata. Tulumba. Pora. Soko umile kabeno. Bas. Arafa. Kale sembeza wali. Kesi y'omwana omuwala omulungi. Mukulu. Mpulira. Tusazeewo tutandikire ku gutaasooka okumanya nga tunakumanya. Kituufu. Ng'ono ye muwala wo Hanifa. Alina n'amannya agammwe ge mwemanyidde. Agaliwa. Ago ssebo ge mwamutuuma. Oyo omwana twamuwa erinnya eddungi lya Nakiryo waba olisalako. Naki. Ne tumwongera eddala jjajjaawe. Kajirirye yasiima n'aga ntumuwe lya Kanifa. Ne tumuga Haji tebamuyita Kanifa. Abeera Hanifa. N'aga nti eryo lyennyini ne tumuwe lya Hanifa. Barakallahu fiikum. Bw'olisalako Nifs. Barakallahu fiikum. Kaakati gwe kiki ky'oyagala omugamba? Mukulu njagala mugamba bugambi. Nti yalungi wanaakamala. Era obulungi bwava ku ngozi gwe tolaba omulungi ow'enjovu. Era nyongere mugambe nti obulungi bubwe okusiima kwaffe. Musiime. Twagala kumwebaza. Mwebaze. Abaana bwala bali mu okwekuuma. Nakulabira mu COVID. Atya. Wawuliranga ssenga. Ng'agamba atya. Meega. Tiwangi ssenga. Waddawa. Koye. Nagenda kwefumbiza. Kati kiki ekiriwo? Jango otuume baana bakubire muwala we engalo ez'amaanyi kubanga ye teyeefumbiza. Ab'empeewo si bwe tukola. Ssebo mulungi. Otyo. Nzize kumuwa kirabo kye. Kuno kwe yatandikira ng'agenda ku ssomero. Atya. Anti yagendanga ne keesi mu boarding. Kituufu ate onzijukizza. Waliwo omutendera gwe yabuuka. Gweguliwa. Nsaba mukubire muwala wa ddadi engalo ez'amaanyi. Keesi eno ogirengera Ntebe ku kisaawe. Nga bakadaama bagenda kupakasa. Naye ono yagisukka. Afunye ya bufumbo nsaba mumuwe engalo ez'amaanyi. Kakati ssebo omulungi. Kaba muwe ebifaananyi 15 boozeemu 1,200. Kuba akayimba ka Titan takuba njagala agende wali okubba ekifaananyi n'omulenzi. Sembera wali. Kale. Emmotoka UBJ. Lukaaga 29 D. Ulira akayimba mu parking. Ulira akayimba taataako. Nkawulira. Ayogera omulenzi. Kandi mu mutwe. Mulimba engalo. Oba bizibu. Ajja kubigumira ebizibu. Kaziba ensozi oba ennyanja. Nsaba mumuwe engalo mumuwe engalo. Sitidde kasamba nawe. Ulira akayimbako gube musana omubye nnyo mu ddungu. Ulira kwagala sikulimba. Tumuweereze engalo. Sifuddeyo saba kyoyagala kikuwadde obeere nange. Kwagala sikusuubiza. Walayi. Kale arafa bas. Ssebo mulungi. Guno omukolo gwe tuliko wano we tutuuse. Badi Bulaka wa mulema. Kituufu. Mu kifo ky'okwanjula omusajja baali mu kkooti nga bawoza. Wabba ensimbi zange obukadde 11. Naye. Obuwumbi. Naye laba muwala we yayanjudde. Ekitegeeza ogwo mutendera gubuusa ogw'okuwoza. Olowooza Badi Bulaka yeka. Naani omulala? Buuza Sitraka ajja kubuulira. Ate fulufiga. Yakoma kuwoza Angela. Nga nti ali Nansana. Ssebo mulungi. Otyo. Kiriza twebaze ne maama. Maama omulungi tawali wa ssenga. Otyo. Ssenga mukwano gwaffe. Kubanga taba kuba maama.
mu butuufu tetwandibadde wano. Abange tukubireko omulungi Nanta mu ngalo ez'amaanyi. Akati mmeetu wamma jangu. Naffe bagenda tukubira akaffe. Akaliwa. Bagenda kakuba. Gwe nani? Ne mmeetu. Nga mukola ki? I love you, I love you. Wetegeremu omuli. You don't know I love you. Tokaabira wano. I wanna wake up every morning, night and day. Kati wompalavu. Ng'akola ki? Nange nkuwela vweno. Kuba selector tugende. Kuba tulusimbule embalasi selector. Weyagale ne mmeetu. Senga nzija. Kale tugende na mayumba tudde kikyusa mu buwerekereko. Cannot deny you.